how much time do we give to Jesus to be with him, to learn from him? Ekkubo ly'omusalaba telitalizza abantu ab'enjawulo wano mu Kampala ab'enzikiriza y'Abakristaayo, Abakatoliki ko n'aba Orthodox nga bayita mu kibiina kyabwe ekibagatta ekya Uganda Joint Christian Council bakedde kutambuza musalaba, kyokka bannabyabufuzi balabiddwako nga bakalakala n'omusalaba nga Mukama waffe Yesu Kristo bwe yakola. Bano beetoolodde ebifo eby'enjawulo eby'omu kibuga Kampala era nga bannabyabufuzi omubadde Ssenkagale wa DP Nobert Mao, omubaka Joseph Ssewungu ow'e Kalungu awamu ne Dennis Mukasambidde balabiddwako ng'entuuyo bazisasa bibatu. Emisalaba gye batikkuddwako bannaddiini nga batuuse gye bakomekkereza olugendo lwabwe luno ku kisaawe kya Old Kampala. Mu balala ababaddewo kwe kubadde eyaliko ku Ssenkagale wa DP omwami Paul Kawanga Ssemwogerere, eyaliko Ssenkagale wa UPC Ambassador Olalo Otunu n'abalala bangi. Oluvannyuma lw'okusaba okwetabiddwamu bannaddiini, bano mu kwogerako naffe batutegeezezza bwe bati. Tewali kwenunula awatali kwewaayo nga Yesu bwe yeewaayo. Oba onunula gwanga, oba weenunula ng'omuntu, oba onunula omwoyo gwo, olina okusooka eweewaayo. Kyeffe nga bannabyabufuzi kano ate kabonero akatulaga ebyo tuyitamu okusibwa tiyaggaasi n'ebirala byonna, okuvumibwa mpozi n'okuwaayirizibwa bye tugenda okuyitamu ate eggwanga lyakusobola okufuna akaseera ak'okweyaga. It's nothing to do with politics. Keep politics out of this. Don't insert politics into everything. Ye Ssenkagale w'ekibiina kya Democratic Party ategeezezza nga kino bwe kimuwa obuvumu okugenda mu maaso n'olutalo olwaliko olw'ebyobufuzi. Ku nsonga ezigenda mu maaso mu kibiina kye ekyakulembera ekya DP Nobert Mao ategeezezza bw'ati. Buli kintu ekirina entandikwa kibeera n'enkomero. Entalo zitandika, emirembe ne gijja. Amayengo agali mu kibiina kyaffe, amayengo agali mu ggwanga nago gajja kendeera, gajja kusukka. Siina kubuusabuusa kwonna. Tewali kipya. Bino byonna twabiraba dda tubiyiseemu. Pauline Naranga, Emitwe 10.